organic and natural health products. Tukutu sako binje yobutonde ebi kujanjaba noko kutangine ndwade. Cough doctor owa asima HFUBH cholera aline ndwade za maugwe sako kutereze chuanga. Gift Green Tea, apalina pressure, ayagala okusala omugejo, amasavu amabi musayi, asala olubuto olunene, n'okutereeza entambula y'omusayi mubiri, sako kutangira kokolo. Gift Body Booster, omukyalo w'olubuto mwekwate, atalina mabeere ng'oyonsa, ayagala okugeja, omulwadde aludde ku ddagala, abaana batandika okulya. Eno y'emmere yaabwe. Wake up call, ly'abaami abeegaya, eyakozesa ku masturbation, abaami abatalwa mu kisaawe, abazzaamu endasi, tukwongerezaako Gift Hibiscus Drink, Gift Cocoa Pine Drink, ne Gift Aloe Vera Drink. Ng'ona asala omugejo, amasavu amabi mu musaayi, ssaako n'okutangira kokolo. Biva Organic and Natural Health Products. Banaffe abatulaba ku Bukedde TV, naddala abalaba Bukedde TV 2, mwebale kubanga mugoberera programu za Biva Organic and Natural Health Products. Amannya nze Dr. Ssenjobe Richard. Okuwa mchitongole cha Biva Organic and Natural Products. Biva Organic, chitongole cha vayo kusomesa. Engeri joso ukweja njaba mungu okozi sabu tonde. Emere, ebibala, emido, okubifula edagala erio mbiligo. Bantu, banji balu wala na inga ekibali choku wala kubulu wakumanya. Ebintu ebitu etolo debino, nga tetubina akonyo access. Tubirava. Tuulira naye nga tetubikozesa. Kati ffe Biva Organic twavaayo okulungamya osobodde otya okukozesa obutonde okubufunamu eddagala okuwejjanjaba endwadde n'okulungamya omubiri gwe okuba nga tegutulugunyizibwa ndwadde. Biva tuli mu kibuga Kampala, ekizimbe kwe tuli kiyitibwa Jesco Beauty Center. Jesco gye nnyogerako eri opposite park empya. Tuli ku mwaliyo gwa kusatu, rumu 10 paka rumu 17. Wano tubeerawo Monday paka unaku tubeera lwa Sunday munakutuweereza. So okujja n'ofuna products zaffe, so okujja n'ofuna obujjanjabi, so okujja n'otwebuuzaako obulamu bwo ne busobola okutambula obulungi. Tetukoma kubeera Kampala wokka, tulina branch emityana. Bana mityana tuli mityana opposite ne main gate y'eddwaliro ya government. Era lunaku olwa Friday tubaawo n'omusomo ku branch yaffe emityana n'obujjanjabi obw'enjawulo. Ninako ezigadde tubeerawo nga tubaweereza. Banaffe abali Embale tekikwetaagisa kujja Kampala. Tulina branch Embale, Embale maaso ga bus park okuliana ekizimbe kya BCU ku roundabout ya Sleeping Baby. Ate gwe bw'oba oli mitundu by'e Masaka, tuli Masaka ku Elgin Street ekizimbe Budu Plaza. Banaffe abali e Kasana, Luwero na Kasongola, tuli Kasana ku Airtel. Era bw'otuuka e Kasana okuliana Airtel Biva oba ogiraba. Buli lunaku olwa Tuesday tubaawo n'omusomo ate tubaawo n'obujjanjabi obw'enjawulo buli lwakubiri branch yaffe ye Luwero. Biva Organic tulina n'ebingi bye tukola ebiyamba okubudaabuda omubiri gwo, okujjanjaba wamu n'okulungamya mu mbeera ez'enjawulo. Naye olunaku olwaleero njagadde twogere nnyo ku bulwadde obwa hepatitis. Munaffe gwe atulaba, obadde omanyi hepatitis engeri gy'akwatamu? Obadde omanyi hepatitis engeri gy'asobola okukosaamu obulamu bwo? Obulwadde buno bwa hepatitis njagadde tubutunuulire, bukwata butya, tubwetangira tutya, era omanyira ku bubonero ki? Hepatitis bulwadde bwa kibumba, era obulwadde buno bukwata buva mu kawuka akasirikitu ke tuyita virus. Akawuka ako kasobola okuyingira mu mubiri gwo ne kagenda ko katagetinga kibumba, liver, ekibumba kyo kwe kalya. Nikagenda nga kakikokota mpola mpola okutuusa lwe kakinafuya. Obuka buno bwa hepatitis tuwinamu emitendera. Waliwo hepatitis A, tuna hepatitis B, tuna hepatitis C, D, n'obuka bwa hepatitis obulala. Naye ennaku zino akawuka akasinza okubeera ennyaka obulabe naddala wano mu Uganda ne mawanga ga Afrika hepatitis B. Hepatitis B ono abantu bangi abakutte. Twagadde tulabe ava ku ki, obulwadde buno buva ku ki okukwata abantu. Bangi babakebera, abanaddala basinga okukebera okubasanga na hepatitis B ng'enda bweru. Kampuni nyingi zitawala abantu ebweru okugezaako okwefunira emirimu, okukyusa obulamu. N'oli agenda omukebera ng'alina hepatitis ne mugamba nti ayi ggwanga ly'olagamu tebakkiriza muntu alina bulwadde bwa hepatitis B. Kati awo n'olabanga emikisa gisanyala ddala olusomaze okuteekamu akasente. Ffe Biva Organic twavuddeyo kati myaka giri ena
nga tujjanjaba obulwadde buno bwa hepatitis B era abantu bangi betujjanjabyeko batereredde ddala omuntu kasa agoberera dozi yaffe eba ya 60 days myezi ebiri n'ogikozesa bulungi obulwadde buno tusobola okutuula ku nfeete n'otereera ddala ekisinga okuleeta obulwadde bwa hepatitis B banaffe abatulaba kwekukozesa ennyo ebintu ebiri contaminated naddala bakozesa amazzi naddala mitundu mu balaalo tulabye nga obulwadde buno bw'amaanyi nnyo bafuluma mu bitundu ebibeeramu abantu n'osanga nti oli ali mu kulunda n'agenda n'afuluma awantu kati enkuba bw'etonya amazzi ago nebubi ne bukulukuta ne bugenda mu mazzi osobola okulwala bilihaziya osobola okulwala hepatitis so osobola n'okulwala kolera nina hepatitis asobola okuyita mu west cells n'omusulo gwennyini obulwadde obusobola okuyitiramu singa omuntu afuuyisa awantu oba ku kibala gwe n'okirya nga tokyozezza kyangu nnyo obulwadde obwo okukwata obulwadde bwa hepatitis bukwatira mu kwegatta n'omuntu abuyina singa omuntu ogezaako okubeera mu mukwano n'omuntu alina obulwadde bwa hepatitis busobola okukwata singa muba temweprotectinze obulwadde bantu bangi bebakutte nga tebamanyi batya HIV yekka naye nga n'obulwadde buno bwakabenje butta ate nga busobola n'okusanyalaza omubiri gwo mu ngeri ez'enjawulo obulwadde buno busobola okuyita mu body fluids ez'enjawulo okugeza singa onywegera omuntu alina amabwa mu kamwa ng'abadde ne virus ya hepatitis obulwadde obusobola okukwata kyovola enaku zino muze gw'okunywegera gwali badde guviirawo ddala kuba bantu banywa omuntu status ye bw'ayimiridde okugyako nga mukyala wo mwamala okwekebeza endwadde zonna hepatitis tamulina awo muli baddembe singa omuntu afuna akabenje obuvune oba mugudde ku accident oba bw'oba nga wafunako akabenje kirungi nnyo n'ogenda ne weekebeza singa akabenje kawafuna kaali involved n'abantu ab'enjawulo oyo musaayi ogwo oguba guvuddemu ne gwe gwekwatagana n'ogw'abalala gusobola okuleeta omuntu okuba nti yalina akawuka ka hepatitis ne kakukwata kayita muntu uyo abaana b'amasomero abantu ababeera mu bifo eby'olukala abazanyi b'emizannyo olina ajjamu omujozi n'aguwa munne ng'atuuyanye olusi ayinza okuba abadde alinako akabwa nga naawe n'ogwambala naawe olinako ka kulaaka konoba alinako kakati ku lususu obulwadde obusobola okukwata kati ate era hepatitis ono asobola okukwatira mu bantu okugabana empiso oba empiso oba batundula obaligwa likufumise oba olina kyoyagala okukiryalinga mu lwala neirokata esobola okuluma omuntu nemuleeta omusaayi ate nawe n'ogikozesa n'ofuna obulwadde bwa hepatitis B kale muleme okugabana ebintu hepatitis ono kwomulabira nti walibanga olina hepatitis okutandika okufuluma obubi obutakyalina kala erinamu kayeroyero obubi nga bulinga bbumba ate oluusi nga buli soft nnyo akabonero akalaga nti oyinza okuba nga olina hepatitis ogenda weekebeze okusobola okubeera seefu okumanya nti sina hepatitis okubulwa appetite n'oba nga tokyayagala kulya mmere n'okugenda ng'okogga n'okusiiwuukira olusu neotandika okusiiwuuka amaaso gatandika okufuuka agayeroyero obubonero bwa hepatitis B omuntu okutandika okugenda nga obanga ofuna olusujjasujja olutagenda n'okulumizibwa ennyingo kabonero akalaga nti omuntu yalibanga alina hepatitis B era weekebeze bw'agenda ng'akula asobola okuleeta complications azaala obulwadde bwe tuyita liver ascites oba gye tuyita entumbi muno otandika okujja amazzi mu lubuto n'owulira nti oli bamunonyeemu amazzi mu lubuto wafunye fatty liver ekibumba kyezzeeko amasavu kigezze wafunye liver cirrhosis ekibumba kizzeeko scar tissue ekivaamu okutandika okugenda ng'onafuwa oganizo nezitegeera nga zinafuwa mpolampola ogenda okulaba ng'obulamu bwonna bugenda butandika okubeera obubi nga tebukyayeeyagala tolinda kutuuka mu mbeera eyo funa akaddo ojje ku biv organic ennaku 6 tujja kuwa obujjanjabi bwa hepatitis B ojjanjabibwe otereere oddeyo bakebere viral load nga obuka bugwereddemu ddala nga nengeri omubiri gwo gye gulesponzemu ku ddagala ng'olaba immunity yo efuuse y'amaanyi obulamu nga butereredde ddala banaffe abatulaba ku Bukedde TV biv organic tunakola ne products ez'enjawulo ffe tutabula obuugi oba gift body booster abakyala abali embuto owandawanda osindukirwa mmeeme toyina maanyi obuugi buno bulungi nnyo ate era bw'omala okuzaala n'obulwa amabeere obuugi buno buyamba okuleeta amabeere mu bannakawere ababuliddwa amabeere abaana bwaweza emyezi 6 mutandikize ku mmere eya gift body booster ejja muleeta okubusinga immunity ye ojja muyamba okubusinga brain n'okubuildinga omubiri oguli strong
kale nobo abukozi sabuja muyamba. Na mwe abagala okwongera ku mubiri oli mutono nnyo. Gift body booster, buji, bulungi nnyo okuyamba okwongera ku mubiri. Na mwe abali kudagala, oli kudagalia ARVs, kudagalia pressure, dagalia cancer. Koso buji buno, buja kuyamba, boosting a body, immunity, nogezaako kunafuya obulwadde. Tuina akadagala kawe Capcol. Eri abaami abeegaya ng'oli munafu mu nsonga z'ekisenge era nga bw'owulira ku baogera ku nsonga ezo tandika okweraliikirira gw'obaogera mu kisaawe mala eddakiika bbiri ssatu kadagala kano kawe Capcol ojja kukozesa obucupa buna oddirewo ddala obe ngaosobola otandika muza eddakiika za abiri asatu ate oyanguwa okuddamu okuyunga abakozesaako muze gwa masturbation ebinywa n'ebinafuwa kadagala kano kalungi nnyo okutereeza nammwe abalina enkwasa ennafu loss sperm count kosa wake up call yangu matari gafaga bivoganic okefunide kajia kuyamba abalumizi bwe nyingo walwala arthritis oluma mugongo tina kadagala kafeka no pain kakusimula tukuterako ne dagala eri okunywa kajia kuyamba okutta obulumi abalina obulumi mu mubiri mugongo nyingo yangu funeka no pain kalungi nnyo abagala okusala omugejjo embute nene gift green tea wali ku biva organic okuyamba ku mbeera bwezi tyo okujanjaba high blood pressure nokutangira cancer majani gafaga gift green tea biva organic tuli mu kibuga Kampala ekizimbe ko tuli kiyitibwa Jesco Beauty Center ku Jesco tuli ku mwaliyo gwa kusatu rumu 10 paka 17 tubeerawo mande paka unaku tubeera lwa sunday bulinaku tubeerawo tujanjaba endwadde ez'enjawulo nga mwe muli liver hepatitis mulimu fibroids tujanjaba pressure tujanjaba sukali tujanjaba endwadde z'abaana tujanjaba endwadde za infection mu baana abato abantu abakulu n'endwadde z'okunafuwa kuwa mubiri.